Mwaka gugenderera mu biseera nga bino naddala eniwaffe ku lukalu lw'abaddugavu kiseera kyakwewummuzaako oba kiseera kyakubeera n'abantu bo n'abantu baffe okuva gatonnya okutuusa ntenvu obadde okola era ononya nsimbi okuwummulamu n'okwewummuzaamu tekitegeeza nti watuuka era okufunako mu kasiikirize tekitegeeza nti otuuse naye ate kiseera ekizza obujja obulamu bwo eriyo omuntu ng'omwaka agukoze nga n'engatta embwa eti tasobodde kujeegulira naye ng'ensimbi azitirise era azirina tugamba nti tukwate bulungi ensimbi era tuzitereke naye ate bw'oba okodowala tokodowalira bulamu bwo kubanga ggwe andaba ggwe okola ensimbi ezo funamu ekiseera owummulemu ojje mu bifonga bino Protea Hotel, Marriott Entebbe. Oje mbifunga bino, otuleko wano tunulira amazzi, olowooze, oba osituleko famire yo, mujje musuleko wano ebiro bibiri, mubeereko wano, mugambe nti omwaka gwaffe bwe gutyo bwe twaguteekateeka. Bw'otunulira abazungu abo, tebalina nnyo nsimbi. Naye okuva omwaka lwe gutandika abatandise okusonda ensimbi eza vacation. Winter egenda okuyingira, bangi batandise okuyingira amawanga gaffe. Baba bakiteekateeka okuzza obujja obulamu bwabwe. Nkusaba. Ensimbi ezo z'olina ne z'oterese ku akawunti ziryeko kubanga gwazikola genda osanyukemu omulemu ozze bujja obulamu ate weteekereteekere omwaka omujja.